latest update ku kabenje ka Geno Sabite byonna ojja kubanga obifuna ate full figure bikyalanda ono yawakana mbu full figure tawe mulanga ku bantu byonna wanino ojja kubanga obifuna ate ebyawizo manizo wabitegedde byatimpudde omukazi namulekera mukatini eranga bingi byonna byogenda okubanga ofuna mu maaso awo penge simusanyufu n'abawasa lwaki nsonga ki byonna butereevu wanino ojja kubanga obifuna gwekikulu weeyongera okubanga wekumidde ku Legit TV 256 ebisigadde mpola nja kubanga ntambula naawe ono avuddeyo n'agamba mbu full figure tawe mulangako era agambye nti mmwe abaagala omugobya ku TV oba bamugobezza ku TV mmwe abalina obuzibu. Ani ayagala okufuula full figure idol ayagala okutuleetera obuzibu okujjako nga munoonya kalimu omanye abantu ba wano munooma nnyo buli akola omulimu gwo obulungi munooma naye full figure olwaleero bw'omugoba mu mainstream eri regulated by UCC n'omuwa obudde bungi okudda ku mikutu migatta bantu gye mutayinaako buyinza tolaba nti eggwanga oba olireetedde obuzibu. Muyinza okumpaayo video waddeemu oba audio nga full figure ina gwawe mulira ku TV. Tuina kwebaza Pastor Bugingo atuyambye ku full figure akadde kano kabadde mu mainstream abavumiddwa batono. Nze njijukira full figure owa opposition nga ayina obudde bungi ku Facebook ne WhatsApp ebyaliwo akaseera ako enkozesa gye yakozesangamu emikutu gimugatta bantu gibuuze jjajjaawo oba nnyoko bw'aba yaliwo akaseera akajja kumukunnyonnyola yaani. Olwaleero full figure abadde ali mu orientation era ku social media abadde ayigirizibwa bwe babeera mu bantu. Bwe mutunuulira communications ze abadde ayiza okubikkako n'ebirala. Tulina kwebaza Bugingo ayambye omwana ono okumukumaakuma okumuzza eri abantu. Bw'olwana akalimu kesaawe no n'okajjawo ku social media kyesitamanyi nti oba mukisobola kubanga full figure si mukazi mutono. Secondly, ne boss we Pastor Bugingo amukkiririzaamu kubanga Bugingo talina nnyo kyayagaza full figure okuleka okumuzza eri abantu n'okumukumaakuma ng'omwana ne Yesu yalyanga n'ababi. One, bw'omugobya ku social media ogenda kuba omuwadde obudde bungi obwa TikTok ajja kuwemula ajja kuvuma kubanga TikTok gavumenti ya wano yagiremu okuregulatinga ekyo kimu. Temusobola kuregulatinga internet olaba abanupo babavumidde wano okuboogoloza kati ate first of all tavuma ba government avuma abantu bano abamulinako entalo abatamusobola full figure temulina bwe mumusobola nze mumanyi kati mwe mumuwa obudde mulwana omulimu gwe mumuwa obudde abakeere bukeezo obudde bw'abadde akeera ku social media abukeeremu ku TikTok ajja kuwemula nyoka amuwemule ne bajjajja aba abali emagombe. Ekyo kyekizibu kye mwagala okutuleetera. Era ensobi yokka gavumenti gyesobola okukola kwe kuimplementinga ekipapula kino. Ono omwana abadde mu orientation ku social media era programu ze zonna bw'oziraba abadde agoberera amateeka bagezaako okumuzza eri abantu n'okumubuulira bw'ayeeyisa mu bantu. Bwe mumujja ku mainstream eri regulated okuli producer n'abalaba ebigenda mu maaso n'omuwa obudde bungi ku social media mugenda kukakasa full figure yaani. Ate mbabuulirira wano full figure abadde afuuse omuntu nga n'obudde obuwemula abantu ayina butono omala kumunyiiza nnyo n'ajja ku internet. Naye kati internet bw'agifuula omulimu ajja kutandikira ku mmwe abali ku ofiisi mujja kuzaasimula. Nze mbabuulira essaawa yonna munyiga eppeesa ly'akabasa bwe muti gwe kuba omulimu gwa social media kuba social media ogijjeko full figure okakase mufuule idol bajja kubavuma ne banyammwe bajja kubavuma yoyo full figure. Sinzira kwano yagamba nti full figure womunaamujja mu mainstream oba ku gundi ne mumulekera obudde obungi mujja kuba muleese ekizibu kubanga ajja kuvuma nga talina kyatya nti wali abadde avuma naye ng'atya kubanga amanyi nti eyo mainstream eri regulated by UCC naye netaliiko kigamba mbuno ki nti mujja kukakasa oliyo kyayogera kituufu kubanga ye full figure. Eyo tuvuddeyo mwagawulidde agawino Wizo Manizo mbu yakubye omukyala bubi nnyo. Jjukira Sandra Tete ono ye yamutomera era nga twalaba amwetonera era ne tulaba ng'amujjanjaba kati ekyamukubizza kyeki bibino.
Uganda breaking news. Wizo manizo omwana Douglas Seguya ateeguyako wadde omuntu amujjanjaba nga mulwadde akubye Sandula Teta amuleseeko obumwa bwokka wetwogerera polisi eri wa Wizo manizo era nga Sandula Teta gyali asibamu ebyanguwa yego. Tuvuddeyo kakati olunaku lw'eggulo twafunye amawulire ffenna nga former Deputy Inspector General of Police General Sabit Muzeyi nga yafunye akabenje kano yakafunidde mu district y'e Sembabule era twategeddeko mbu yabadde ava ku mukolo ogwa giveaway ceremony ey'omuwala wa Natasha naye abaana munnange banyiivu era mpuliddeko oli ng'agamba nti yakulira ekikwekweto ekyakwata mbu mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu mbu eri eruka bibino nga byonna era twategeddeko nti bamutuuta embeera nga si nnungi era n'essaawa ya kakati tulindiridde ki ekivaayo naye katusooke tuwulire views z'abantu ku ssaga eno. Njuyo bwe paba ekkubo ly'ogenda otambulirako abantu b'ogenda osisinkana buli kimu kyonna ky'okozesa kifu. Bwe muwulira ebyo afe mulabanga badingidi kati mujja kukiwulira. Accident fine zibaayo naye amakubo gomalamu twekwaseko ekintu ekirala naye amakubo gomalamu mugakoze. Kyoyagaliza muka kitaawo kitwala nnyoko. Ate ffe tulina emmoloka ffe tutambuza bigere mu abajo zifiira. Tubuuzizza nti amakubo g'omugagoze lwaki temukola makubo ebintu ne bitereera okusinga nti munaabaawo ate abamwe bafuna ebizibu oba abamugamba abanene ne muleeta ennyonyi oba endege zibatwale kati olwo omuntu wa bulijjo noono alina kyagamba. Tizaako mukwano gwange wennandaba bano abasajja beewuunyisa ebintu ebimu bibatuukako nolowooza nti munnaye bajja kutegeera bajja kuyiga era baba naafunamu ka sense akaagala ensi eno. Kati nalabye mukulu Sabit Muzeyi yafunye accident gye yagifunidde mu district eyo baaleese ennyonyi n'emusitula egende emutwale afune obujjanjabi nnyonyi naye nga mu district eyo muvaamu baminisita ba Yoweri Museveni muvaamu buli omu. Kati district nga Sembabule Sam Kuteesa abadde minisita emyaka gyonna egya Yoweri Museveni. Sam Kuteesa be babbye eggwanga lino. District nga Sembabule ojja kusangayo bawala ba Sam Kuteesa baganda ba Museveni bonna bali eyo naye tewali ddwaliro lisobola kuwa first aid ey'omuntu nga Sabit Muzeyi wabula nga balina kuleeta nnyonyi bo obulamu bwabwe babujjanjabe. Kati gwe Munnayuganda ali erugusuulu ali erw'emiyaga ali mu katimba igwe munnange obulamu bwo tebukola ki tebubakwatako atasobola kufuna nnyonyi. Ti abakyala bangi bafuna embuto bamaama bannakazadde b'eggwanga nga ne ambulance ezibatwala okuzaala teziriiyo wabula n'owulira nti Sam Kuteesa abbye za Global Fund n'owulira nti bano basodo bali eri basaasaanya ssente. Embeera eno enyiga bannansi bangi betulina okwogerera abanaku abali mu byalo abafuna za accident kubanga enguudo mbi. Kati Sabit Muzeyi okulaba nti yafunye accident ne bamuvugirawo ku speed eya waggulu nga nnyonyi yemututte. Fe obuweereza bwe twagala okuwa bannayuganda n'owekitiibwa ennyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kwe kulaba nti buli bulamu bwa buli munnayuganda butwalibwa nti bwa nkizo waleme kubeerawo bannayuganda abasukkulumu ate abalala ne babeera nga bo tebatunuuliddwa. Bannayuganda bangi abafa mu nfa eyo kubanga bano abantu ebbanga lyonna ojja batunuulira wano mu Uganda bwe balwala babajjanjabira bweru wa ggwanga ate bwe bafa ne babaziika wano. Bwe mubanga mwe mulowooza nti muli bannayuganda
lwaki temuzimba malwaliro agasobola okujjanja abannansi? Tuuli abakungu abasinga baddukira Kenya, naye nga Kenya eri mu East Africa. Abakulembeze ba Kenya baddugavu balina omusaayi mumyufu nga ogwaffe. Lwaki wano wo mu Uganda bano balina mitima mibi? Si bannayuganda, tebaagaliza bannansi. Ebyo byonna tujja byogerako, kubanga bannansi bangi ababonaabona abatasobola kutwalibwa mu Aga Khan Hospital, bamaama batasobola kuzaalira Nsambya, abatasobola kuzaalira Lubaga, naye nga be bazaala bannansi bamaama ne bafiira mu ssanya. Kyova olaba nze Julius Katongole mu Miransanafu, ensonga eno bwe njogerako mba sireese bya bufuzi, abula nsonga ekwata ku bulamu bw'abaki. Eyo nga tuvudde waliwo omusiraamu wona atabuse agamba nti tagenda kukkiriza abali eyo naddala ab'opposition okutabangula emirembe nti pulezidenti zaleese mu ggwanga waneno Uganda. Pulezidenti Museveni yaleeta emirembe, so tebagenda kukkiriza abo bonna abali ku ludda oluvuganya gavumenti okutabangula emirembe egyo. Ne tusabira n'omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, mulaba emirembe gye yabaleetera wano. Ensi yonna ekimanyi nti Pulezidenti Museveni yaleeta wano emirembe. Ensi zonna zikubiddwa, naye ffe wano tetukoze eki, tetukubiddwa kubanga akyaliwo. Tumwongere akalulu agende mu maaso paka bwaligamba nti Mukama Katonda ow'ekitiibwa asaasire mukadde waffe Jerusalem, naye amwongere obuwangaazi, amwongere emirembe, amutaasa abalabe bonna. Tusaba Mukama Katonda eggwanga lino libeere lya mirembe, libeere lya mikisa, tubeere nga tulyeyagaliramu, kubanga ensi zonna ziri wano olw'emirembe Pulezidenti Museveni gye yaleeta. Ne mu nsi z'abazungu Pulezidenti Museveni gye yagireeta, zonna zikubiddwa muziraba, naye wano tukyaliwo nga kubanga waali tewali ayinza kutulumba emirembe wegiri. Tusaba Mukama Katonda kiza okusaba kwaffe kuno nga bwe yakiza okusaba kwa Nabbi Ibrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wal anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Katongere okwegayira Katonda n'okusaba. Oza mubiwulidde munnanga njogere kindeke kisina kyenzaawo okujjako bagamba nti munnanga abantu ngaabo tubalina. Eyo nga tuvuddeko eyo era nga tweyongerayo n'amawulire ag'enjawulo. Atuwulira mukulu waneeno Ayumba agamba nti abantu nga muwasizza kikyo. Nze mbooza abanjula mwanjula mulaga wa ani abagamba nti mbufumbo mulimu ebintu ebiriyawe mulina okubeera neno gye mulaga mumanyiiyo. Mwandibadde nomubuuza bakitamu ne bannyammwe obufumbo kyeki. Buli muntu ndaba apapa awasa. Waikibenda ndabye embagayo amalo gisamalayizinga kulikayo mu mbaga Waikibenda, kulikirayo ddala Waikibenda. Waikibenda embaga gy'okoze ebadde y'amaanyi nnyo era ngisiimye nnyo. Bebino ebibadde mu mbagayo. Bajeti y'embaga, bajeti obubajeti ey'embaga emazeewo obukadde 3. Obukadde 3. Abayimbi bonna ntegeezezza era bantegeezezza bayimbidde bwereere. Wandiika nti bwereere. Free of charge. Kibayita nno omukwano mu ndongo. Kibayita omukwano muki? Kibayita omukwano mu ndongo. Bakita true love mu ndongo. Omuyimbi asinze okunyirira ku mukolo gw'omuwala with no doubt abadde Shiba ne mukazi wa Kenzo. Shiba Kalungi / mukazi wa Kenzo be basinze okunyuma ku mukolo gwo. Tebakulya sente waliyo omuntu anyumenya okusinga abo ababiri. Ennyambala yammwe ebadde puwa mwinga abasajja.
ennyambala y'abasajja gye mwambala ey'ekinyankole gye mulowooza nti kati yeriko ebadde puwa. Entebe z'oleese oziguze wa Sozo. Sozo. Omukazi olugo lwase lwanyumye, olwokubiri terwanyumye, n'olwokusatu terunyumiddeeko ddala. Waikibenda ziri mukwano gonjogera mazima anyume mu lugoye lumu, naye olwazzeeko okukyusa olwokubiri n'olwokusatu terunyumye. Fake. Poorly dressed. Omuti gw'obadde okutte, akago k'obadde okutte kabadde fake, kabadde kavule. Si gwe muti abanyankole ge bakwata. Waiko oyinza okukwata oli munanyankole nga nekyo ekimanyi erinnya lye weetuuma lyetuumi. Okutta akavule sina kindi kali kabadde kasambya. Si gwe muggo bagashumba ge bakwata abanyankole mbamanyi. Akaggo omuvule slash akasambya. Abagole abamu b'otutte oyagadde bambale zino engatte ziri open ez'abanyankole. Mbaddemu omuyimbi atabadde nanjala, omuyimbi omusajja mulabi. Omuyimbi omusajja gwe bayita Bobby Rush talina njala mu bigere. Obadde obagamba ne batambala zi open shoes. Kikyentegeeza manikiwa pedikiwa ku basajja poorly. Bobby Rush tabadde nalwala. Bobby Rush bitusi tabadde nalwala. Nonya koodi wano. Lilia Jasmine yayimbye bulungi. Tik. Jole Jasi gwe munywedde abadde mujabulule tabadde mutuufu. Ne biscuit mbadde mulidde bwali hamu. Poor organized. Biscuit liamu. Kolokolo mwikozi obukolo temuyina ssente. Omugolo omukazi skin complexion 100% black beauty mulabi abadde anyirira. Has been a good wedding abadde anyirira. Mukazi wote yakwata mbizigo mulabi ali ku nacho 100% black complexion, black skin. Nonti mama nanyunja. Nonti mama nanyunja. Byemututte ebirabo ebisinga nategeezeddwako ti mwabiguze nateete ku bitaala ate ebintu byawo bimanyi tebiba na lisiiti. Kitegeeza investigation underway. Lwaki otwala ebintu byoguze ku nateete ku kitaala Waikibenda? Otwalidde omukoye entebe mwaziguze ku Sozo, ebisigadde bino biguze nateete ku bitaala. Wabira zitibe ezalina lisiiti nateete. Traffic lights abamanyiyo mukategedde. So best naye abeera n'ebibye abeera okwentertaininga oluusi analyzinga oluusi kwegamba bwe bityo naye ayina engeri gy'alabamu ebintu byo. Munnange nabadde ndi awo naye nga Katambi Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mike omusajja ono ayina engeri gy'abojjamu omuziki. Bannange abojja omuziki mujjukira Katambi kali gundi bwe baali balina entalo ye ne Frank Gashumba waliwo sound gye yakola ati no okola ki mu myaka gyo okyazina bend over Katikkiro. Naye bambi Katikkiro ono ye wa mulembe gwonna era bambi namuguddeko ng'abojja omuziki kankuteereko waneeno obulamu bw'akaseera onyumirwamukko naye era bw'atyo naye kyakola.
kubanga wekumide ku Legit TV 256 obanga tona subscribinga kekade subscribinga omala ngonyiga kade ebisigadde buterevu jakubanga nkomawo nabyo tova